Uganda erimu ebifo by'obulambuzi bingi nnyo nga ono omwongereza Winston Churchill we yasinziira okugituuma ekkula ly'Afrika. Ekimu ku bifo ebyettanirwa ennyo naddala okuzannya emizannyo n'okuwummuza ebirowoozo Extreme Adventure Park esangibwa Busiika mu disitulikiti y'e Luweero. Geoffrey Sseremba, amyuuka omuwandiisi w'enkalakkalira mu Minisitule y'ebyobulambuzi, agguddewo woofiisi z'ekifo kino enkulu mu Kampala ku kizimbe kya Acacia Place. Kololo n'abadde akiikiridde minisita omubezi w'ebyobulambuzi Martin Mugara. Woofiisi eno yaakuyamba abantu okukola booking n'okwanukula abalina ebibuuzo. Kifo kyabwe era ng'omukolo gwetabiddwako abagenyi okubadde n'omutandisi waakyo Avesa Orlando, umuzi w'emmotoka z'empaka Arthur Bleak n'abalala. Mu bubaka obwamutikiddwa, Sseremba asiimye abatandisi b'ekifo kino olw'okutumbula ebyobulambuzi era nti eggwanga lisuubirwa okufuna omusolo oguwera okuva mu byobulambuzi. I'd like to once again commend the investors of Busiika Extreme Adventure Park for your forward-thinking approach towards improvement. I encourage other private sector players to follow your example. Orlando Evans Mugisha, omu ku batandisi baakyo, agamba nti baakikola nga kya mulembe ku miwendo egisoboka okuyamba abantu okunyumira obulamu n'okuwummulako. Adventure Park eri business name and Uganda Motorsports Arena nga tukola sports tourism naye nga tukola ne adventure tourism. Ategeeza nti bakulembeza nnyo ensonga y'okukuuma obutonde bw'ensi naddala y'okusimba emiti. Ffe nga Extreme Adventure Park tulowoozeza ku baana abato, tukoze tutya okusikiriza abaana abato bajje mu mizannyo. So tulina product gye tugenda okulaunchinga nga tukubiriza abazadde baleete abaana baabwe. Tusimbye eka bbiri ez'emiti. Ekifo kirimu ebyemizannyo eminyuvu nga high ropes obstacles, zip line, quad biking, paintball, independence zip line, low ropes swimming pool, tiger shooting, power jumping n'ebirala nga bavugirayo ne pikipiki ssaako n'emmotoka z'empaka. Era nga Mugisha asabye gavumenti okubakendeeza ku misolo egibaggibwako. Gavumenti esobola otuyamba mu okukendezaako ku misolo gye tusasula. Ng'oggyeeko ebyemizannyo balina ebifo ebiteeketeeka obulungi ebisulwamu era nga kisirifu okuzaama ekitayinza kuleka ki ekimu. Ku Extreme Adventure Park tuyina ebintu bingi nnyo oba services nyingi nnyo zetuwa nga ebintu bya outdoor sports. Omuwagizi waffe eno Extreme Adventure Park bw'ajja ku woofiisi wano yeewandiisa bulungi nnyo n'asasula, n'amala osasula ne bamuwa tiketi agenda otuuka ku Extreme Adventure Park e Busiika nga buli kimu kiwedde. Omukolo guggaddwawo n'okusala keeki. Maria Nantumbwe yakusakidde eggulu eno ku Bukedde TV.